kakati ekimala kirungi okuwuliriza abasumba b'e Uganda, okuwuliriza leediyo z'e Uganda. Yiyulire abasumba b'e Uganda balina Mwoyo Mutukuvu, ate Omwoyo Mutukuvu yatuweebwa ffenna. Katonda tasosola mu baana b'abantu. Naawe yita Omwoyo Mutukuvu, osinzire Mwoyo Mutukuvu, onoonye Katonda nga bwe wamulonyanga Uganda mu linnya lya Yesu. Mukama yeebazibwe. Bw'obadde okimanyi nti banaatera okulabikayo ekkanisa mu mawanga gano. Mukama yeebazibwe. Abantu gye baneenyumirizanga, gye banaagambanga nti Sydney ewaliyo ekkanisa, Ebungereza ewaliyo ekkanisa, Finland ewaliyo ekkanisa ya Munauganda ekutte y'amaanyi. Basaba mu nnimi, basaba mu maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu. Katonda alabisibwanga bw'alabisibwa Uganda. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Kubanga Katonda yatuwa ekirabo eky'Omwoyo Mutukuvu. Mukama yeebazibwe. Nga bwe twewalye Uganda ne twemalamu ne tunoonya Katonda ne tumukaabirira. Mukama yeebazibwe. Naawe Katonda temusobola kusula mu makanisa, naye osobola okusula ng'okaabirira Mukama. Mukama yeebazibwe. Ne muziba ssaawa 2 ne muziba eddakiika 3 nga omutima, Bayibuli gati Katonda akebera mitima. Ye Katonda asobola okulaba omutima n'agamba nti bambi singa abadde asobola okunnoonya essaawa oba essaawa 2 yandinnoonyeza, naye tekisoboka kati kubanga akola nnyo. Mukama yeebazibwe. Mu ddakiika 3 mu ddakiika 4 ago Katonda asobola okukomako. Katonda asobola okusisinkana nga bw'asobola okukoma ku muntu amunoonyeza essaawa 2 oba essaawa 1. Mukama yeebazibwe. Eddakiika 4 eddakiika 3 ng'awaddeyo Mukama, nga weeyambudde ebitiibwa n'okaabirira Mukama, n'ogwa ku buliri bwo n'ogwa mu ddiro lyo mu sitingi omuyimba n'oga Mukama Katonda wange nze saagala kwerabira. Mukama yeebazibwe. Saagala kuva mu layini nyweza. Mukama yeebazibwe. Omuliro guli gwe nali mpuliddeko ne ngutambuliramu, leka guleme okuvaamu nsigale nga ngutambuliramu n'eno gyendi. Newankubadde mutunoonya nnyo ssente, tukola nnyo naye Mukama nnyamba neme okukwerabira. Mukama yeebazibwe. Yusufu ne bwe baamusiba teyeerabira Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Ne bwe baamwerabira, ne bwe baamuwaayiriza teyeerabira Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Yusufu yali amanyi Katonda we. Naawe teweerabira Katonda muwala gwe, mukazi gwe, musajja gwe. Mukama yeebazibwe. Osobola Katonda kyabaagaza. Munaatera okulaba amakanisa gammwe nga gajjudde Abaswidi. Mwe bannaggwanga mmwe abagwira. Mukama yeebazibwe. Abaswidi abatamanyi lulimi lwe musabira mu lulimi lwe mwogera, Katonda wammwe n'atera okubasika abaleeta mu makanisa gammwe mu linnya lya Yesu. Bababuuza nti ani oyo gwe mwogerako? Ani oyo abafudde ekyo kye muli? Ani oyo abafudde ay'amaanyi? Ani oyo ababatozza? Awukamuse kanisa ya Munauganda okubaamu abazungu. Mulabye ekkanisa Finland ya mukyala Munnakenya n'omwami Munnakenya nga mulimu Abafinland bali mu kusinza Mukama nga tebaagala kumanya oba ne bayimba Luswayiri oba Luganda, nga bali mu kusinza Yesu Kristo. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Mpulidde okwogera ebigambo ebyo mu maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu. Haleluya. Mpulira okubotola mu buweereza buno. Mukama yeebazibwe. Era nze sigenda kuddamu kujja eno ne bwe ndaba wakudda next year eno ekkanisa sigenda gisanga bweti. Ngenda kusanga abantu abalina ennyota mu Katonda, abantu abaagala Katonda, abantu abeekereza byonna ku lwa Mukama linnya lya Yesu. Haleluya. Nkiwulira Musumba Isaka babadde ayimba oluyimba lwayimbye mu nnyimba ze basinzizza okusooka. Nindabanga Katonda ataddewo, nindaba emigga gy'amazzi. Zino ensi ziri organized, zazimbibwa nnyo to the extent nti ensi bagizimba okuva omuntu gy'abeera nga nteeketeeke bulungi, tiles, pavements. Mukama yeebazibwe. Nindabye emigga gy'amazzi nga gibotodde giti mu linnya lya Yesu. Nga gibotodde mu bbute y'ensi eno, mu nteekateeka y'ensi eno. Mukama yeebazibwe. Ng'amazzi tegeza, that is a blessing, that is a power of God, that is the Holy Spirit of God. Mukama yeebazibwe. Omwoyo Mutukuvu asobola okufuga mugana amawanga ng'atandikira ku ggwe mu linnya lya Yesu. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Abantu basobola okulabira Katonda ku muntu ogwo. Bayibuli egamba nti Mukama tawangula lajja eddene. Yeetaaga abantu babiri, yeetaaga omuntu omu eyeewaddeyo mu linnya lya Yesu. Teweerabira Katonda we. Mujjukire Katonda mwe yabajja Uganda mu linnya lya Yesu. Haleluya. Ate ekkanisa egenda kuba y'amaanyi nnyo.
ndi wa mukisa ate nga muli wa mukisa ndi Sweden kangambye nti ekkanisa gyensoose okuweerezaamu nabadde nina okuweereza mu kkanisa emu musumba ono yakola ne puroguramu Mukama yeebazibwe naye Katonda n'ateekawo embeera sigenze mu kkanisa eyo nze kenyini naganya okugenda mu kkanisa eyo nga sikiwulira ne kati ate ne bwe tumaliriza nga tuzze wano kitegeeza nabadde nina kujja wano mu linnya lya Yesu. Haleluya. Sente ze Sweden Mukama yeebazibwe sente ezigaggawaza abantu e Sweden zirina Mukama waffe Yesu. Mukama yeebazibwe sinza Yesu tendereza Yesu. Mukama yeebazibwe ne bw'obeera ku mulimu eyo tendereza mu mwoyo nga bw'okola eby'omu mwoyo biba bya mwoyo. Mukama yeebazibwe era teri Mukama we agenda kulaba nga oli mu mwoyo ng'ofumitiriza ku bulungi bwa Katonda. Mukama yeebazibwe naye ogenda kusigala ng'oli connected ne Katonda mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Waliwo emigga gy'amazzi amalamu. Ensi esobola okubeera wano nga terimu migga gy'amazzi malamu. Mukama yeebazibwe abantu bano